Yoweri Museveni yateekawo environment ekkiriza buli muntu okukola kyonna ataakifunemu ssente. Kati gw'osinga abayimbi obugagga ono yenyini gw'atubuulire yeesimbyewo teyayimbako ku mulembe gw'obote yadde ogwamiini anti abaaliwo baakola ki osobola otulaga obugagga abaaliwo bwe baayina obusinga obwono omanyi omuntu newoba tomwagala Mr. Gundi kkiriza nti banange ekyo kinaasuseeko ku banne but abasajja abayimbi baaliwo abantu basimye babayitanga ba nzijukizayo nga babiri abayimbi bedda abasajja base batta naye bakasente bakakalozaako waliwo omusajja ono yayimba ayimba ennyimba ennungi ennyo waliwo oli omwami eyafa ntwaliako bye twalya abo bonna baali bayimbi nga n'ennyimba zaabwe ennungi nnyo naye teyali yagaggawala nga bayimbi ba mulembe gwa mwami Museveni kubanga eddembe bwe liberawo abantu basanyuka eddembe bwe liberawo abantu mu nsi beeyagala eddembe bwe liberawo abantu bwe banyuka banoonyawo we bagenda okulabira music oyo ne bamusasulira banyumire ku bulamu yes ekirala yina kyayogedde naye kinjagala okutereeza agambye nti bo amaanyi g'abantu bagenda gakomyawo people power kati muzeyi kankula lwakuba n'omwana era nze muzaala muto nnyo njakufuna obudde mutuuze mulage people power kyeki mwami Museveni yagenda musika emyaka egi etaano mwe yakomawo wano ne basalawo bakole constitution neewa omuntu wa bulijjo amaanyi ne tuyingira akalulu ka 96 wakati wa mwami Ssemwogere ne mwami Yoweri Museveni mwami Yoweri Museveni people power neemuleeta nawangula Mr. Ssemwogere ne tujja mu 2001 ne baleeta ono Ssenyondo people power neeyogera mwami Museveni n'abeera president eyo naye yali people power eya amaanyi g'abantu ge gakuleeta mu ntebe tegagenda kuleeta ku luno 2006 people power neeyogera 2011 people power neeyogera 2016 people power neekomyawo mwami Yoweri Kaguta Museveni neemutuuza mu ntebe ye people power yes sibine byabano n'obukofiira amaanyi g'abantu mwami Yoweri Museveni gawangaliddeko emyaka 3-5 ate ge yawangalirako ne mu nsiko amaanyi g'abantu gaayogera ne bakuba obufuzi bw'obwannakyemalira n'olwekyo naye bw'aba ayagala gakozesa asabe bulungi abantu akalulu so si kugamba mbugatandise ku ye era agenda gakomyawo nedda se